Genda kuyamba. Chamanu mugwanga, urumenu fulambaga, naramaze omega, akadona nesiga, urakuzisaga, kugizako kundega, bigira wanu rarei, akaruka rei kaniroda. Big eye, zani nachononya, dagala kuwa mukwano mungi, dagala kuwa ebiruti bingi, wama pensi mangi, toka kocho cha baby enzo weda, mango juisio, funyo, Azibandi material, Habidex, olele, oh yeah, Azibandi material. I've never seen a cute man like big guy. I know girls out there saying, oh my God, the husband maxing yo. But I'm going to be going to the Saba yimbi. Saze okubulira ensonga lwaki gwegwe naloze bayimbi bonna bangi bayimbi baagala okuyimba David Lutalo ali ayagala kuyimba naye namugambye saagasa Twamukuti. Kyagula nanga njagala kuyimba twagala Kyagula nyisigala yebwe sigalayo twaloze big chancellor twagisse. tusaba bitex Tuli abadde agala yikujja. Etuga tojja tolinnya wano. baba kuli abadde agala oyimba netugamba obadde ogamba ogenda kukkiriza bwe manzira wali eri tukatwala wa maama kubanga ensonga lwaki tuguza amazaalibwa singa si maama wandibaddewo ye yakola lisiti Chikanga akyaliwo ya maama yange Sebo layini wano inawe tweddala. keki ya rain nayo Kale natwala okuva ku 10 tugenda ku zino 10 9 8 Nenda musala kikino nendako mulukoze ekikino Mama nkugambe ekifaananyi ekyo kyotegereze ekyo kola bambivudde Mama nkugambe ekifaananyi nkivuddemu nasa bamuwadde ejjija agenda azimba amaka kwata agenda weesimbe ekiko abantu balye basale banyamunsonyiwe munsonyi banange temubonerera waliwo okumasalire eyakawunga nakubadde basobola okuwa ejjinja limu nokalaki notandika omusingi soreini ogenda kwezimba Dede swano mpakingira isikishu mweka tewaliyo ndala era tusaba dijja agenda kuba akayimba buli alina ekirabo akireete wano akiwere eri kino kyekituuseewo kyekyo naye yakikoze mutegedde manye yakumya omurro akisamu akumya omurro naye nkulayirira kino kikula lujja katandika butandisi yakuleetera keke ya pupu nkulayirira tokula tokuzanga birthday nange nangirira wano temumpa keeki kyonna ekiri batuuka walogo mwawe eyakawunga temumpa keeki bannaaye oba keeki ngevudde mu bakisa wano neya fene bannange neyanzega ebirabo byange keeke yange esefulya yange nebaza mwena abazze mulongo Kamenyo, manager wa Chris Evans,